okuva gavumenti lwe yasalawo okukola enkyukakyuka mu zibadde TTC ne zifuulibwa yunivasite. TTC eziwerera ddala 23 okuli ne Kabukunge TTC zaggalwawo. Okusinziira ku principal wa Kibuli TTC Aida Nambuzi ne ssentebe wa board Haji Bakanso basabye Supreme Mufti okuyamba okumanyisa bekikwatako okukitegeera nti amasomero gano aga TTC gayite Teachers Training College ga mugaso nnyo naddala okusomesa abasomesa abagenda okusomesa abayizi mu primary. Okusinziira ku ssentebe wa board ya Kibuli TTC Haji Bazinda de Tamale agamba TTC 23 ezaggalwawo zaali nazo tezimala. Ono ategeezezza bekikwatako eri eggwanga nti basaanidde okulowooza ku basomesa ba primary kubanga bebatandikirwako okunyweza omusingi gw'abayizi bonna abali mu ggwanga. Enkyukakyuka zino ze boogeddeko eza new teacher policy, colleges nnyingi ezaggalwawo era ne college yaffe ey'e Kabukunge niyo mwe yalukola ki? Mwe yalugendera. Nekibeera nga kitegeeza nti twafuna deficit, twafunawo ekituli mu institution ezibadde zitendeka abasomesa abagenda okuweereza mu primary schools. Twafunye teacher policy tetwayingiza mwaka gwakubiri. Tulina omwaka gumu gwokka ogw'abamaliriza. Omwaka ogujja tugenda kubeera ku programu ndala nga baabagambye baapulayinge mwezi guno gwokka. By 31st omwezi guno gugwerako eky'okupapulayinga kujja kuba kuwedde. Supreme Mufti Sheikh Muhammad Galabuzi bw'avudde wano alambuziddwa Kibuli Nursing School era nga wano akulira ettendekero lino akkaatiriza ekyabasawo abafulumizibwa obutaba nga bakibogwe kubanga bakwata ku bulamu bw'abantu nga buli bafulumizibwa nga tebatuukiridde kiba kya bulabe eri abajjanjabwa. Mishoni yaffe ya kufulumya musawo atya Katonda. Programu yaffe mulimu okusoma eddiini. Supreme Mufti abayizi abasibiridde entanda ey'okusoma ssaako n'okwewala emize emibi. Ono akkaatiriza ekyokuba nti emyaka egisooka gye giteekerateekera omuntu. Nubwe kityo abayizi abakuutidde okubeera ng'emyaka gyabwe 23 egisooka bagikozesa bulungi. Supreme Mufti oluvanyuma alambudde n'okusomereddwa abayizi abali mu bibiina ebyakamalirizo ku Kibuli SS wabula ng'ono asoose na kusimba muti. Wano omukulu w'essomero Haji Ibrahim Semakadde atubuulidde nti Supreme Mufti okubanga akubiriza abaana okusoma ssaako n'okunywerera ku ddiini yaabwe kibayambako okubeera nga beewala emize era nga kino kiyambako n'okwanguyiriza abasomesa omulimu gwabwe. N'abakubiriza okubeera nga basoma nnyo okuyamba abazadde baabwe, eddiini yaabwe n'ensi yaabwe kintu kikulu nnyo era tulowooza nti kyongeramu abaana n'abakozi amaanyi. Supreme Mufti mu kulambula amasomero n'amatendekero yasalawo okusabira abayizi abali mu bibiina ebyakamalirizo ssaako n'okujjukiza abayizi okweyisa obulungi kubanga abantu abasinga bwe bafuluma amatendekero nga tebalina ddiini bamaliriza bafuuse kizibu eri ensi.